amazima go gali nti ebisinga tubijja mu industry ya secular kubanga yasookawo ne tubireeta eno naye ng'oluusi eno gye tubireeta biyinza obutakola. Ngenda kuwa ebintu bibiri. Before nga tunakuba secular nabagamba wano ndooza mu show zaffe eziyiseewoko nti omuyimbi wa secular 99% atandika okuyimba ng'ekigendererwa kye kiri business. Teriyo kintu kitali mu business side kiteetaagisa manager. Mpulira. Naye ate n'obuweereza side bw'obuteeka mu manager kubanga bw'obuteeka mu manager nga tunatuuka ku kya ssente tandike ku manager nga manager. Bw'okiteeka mu manager kubanga bino ebintu oluusi oba mukama aba yayogera naawe. Bw'obeera vision bearer w'ekintu kubanga ne music ono mukama ayogera naawe buweereza nga tunatuuka ku business. Kizibu nnyo okumanaginga omuntu Katonda gw'ayogera naye. Kati kutyate bannaye mujja tutama baddiya. Kangene pola mpola. Mpulira. Kubanga toyina ngeri gy'osobola kwata muyimbi wa gospel n'omwawula ku buweereza. Mpulira. Abayimbi bangi obujulizi tubuwulidde bajulite babiri engagamba nze nagenda ku lusozi nga ngenze kunoonya mukama. Nga bwe nfulumya oluyimba ngenda ku lusozi nenoonya mukama. Kati omuntu oyo manager ekyo takirina. Manager jamugana togenda ku lusozi ojja frowning face. Oshaka chengamba. Ate kyatinayo performance ojja kadibwa. Ekitali kibi nakyo si kibi bw'ofuna omuntu akuyambako okumanya entambulayo engeri gye weeyisaamu ng'omuntu ng'ogyeko n'okubeera omuyimbi n'abantu ffe ffennyini twetaaga abantu abatumanaginga mu bulamu ng'agamba nti oba mukyalawo tumwebaza agenda okuva waka nga mukyala amugambe naye suti eno nedda n'asobola okubeera manager we. Naye kakati wano tugenda ku kino kye bayita music. Mu Uganda kye tuyita ba managers bwe tugenda oluusi twegeraageranya n'aba secular naye be tuyita ba managers batambulira ku be bamu ne ba promoters. Manager ne promoter mu secular nti oli akumanaginga ng'akumanagingira ddala kuva kaviiri kundya ensula ennyambala entambula kaakati oyo aba akuteekamu ssente ze. Kubanga tosobola kumbuulira kyenyambala nga sigwa okingulidde. Tojja kumbuulira wawo okusula nga sigwa mpadde ssente zigendayo. Kati mu gospel mulimu manager. Kati mu gospel sofa wano be tulina tetulinamu ba manager. Wanji mama. Tetulinamu ate tetugenda bafuna. Otambuzako ku maaso nga tonnaddamu oba just okubyewo kikubu. Nze njogera amazima. Anti nkuwadde ekyokulabirako nti mu secular manager alina okuba nga managinga buli kimu ekikyo. Alina okumanaginga endya kitegeeza alina okuba nga ssente z'okulya weeziri. Otambudde otya transport waali osuzeewa ate kitali kibi ate bamene tugenda bafuna kubanga omulokole bwakuteekamu ssente ze asuubira zijjamu atya. Asuubira ozijjabwa kubanga okola buweereza. Abantu abagenda okufuna abamanager be bamanaginga bakyala baabwe n'abaami baabwe nga managinga mukyala wange asobola omanaginga mukyala we ng'amanyi kyateekamu ssente kiki kakwe ekyokulabirako. Twalina wano manager yamanagingako omuyimbi n'amuleeta n'amutuwa mpaka ate bwe yamuleka era omuyimbi n'aka omuzukulu bayita Nsamba bawa Kevin Nsamba. Mukulu Patrick Nsamba. Patrick yali manager wa mukyala we naye ng'amuteekamu buli era kyatwalira Kevin Nsamba omwaka gumu waliwo kyeyamubalira kitakola bulungi nkibagambe kambabbireko munnange ng'agenda eri mu nsi nga manager oyo agenda eri nga bagamba eggulire mu mukubeko lyonna lyemumukubako nga tebamugamba nti bankwatiramu kati bagenda omugjayo mugundi ng'omwana manager yamubalidde anti ebyo ebimu ku mirimu gya manager kubala stanti. No, you have to keep your artist mu public eye. Nze kanzireyo wali sogera ku Patrick Nsamba yatuuka g'ogamba oyo mu maaso n'akyusa naye nkyaliko oli nti kyatwalira Kevin Nsamba okubanga alina ennyimba ennungi mu mwaka gumu ezisukka mu 6 ng'alina videos ennungi ezivuganya n'afuna abariters abo ba John K. Writers ng'alina balungi production ng'alina nungi naye nga byonna nga decision za manager amanyi ddi lwafulumya oluyimba lutambuzizza ntya. Mu gospel tekisoboka ng'oli avudde buvi wa bweru akuteekemu such money. Kati kyembuuza bano bamanager be twakuŋŋaanyiza se bwe twataddemu amaanyi n'obudde ne tufuna John K, ne tufuna Jowa Pro, ne tufuna Charles Kabejja ne record label ajogeddeko, ne tufuna n'aniawo omulala n'abalala bangi Ian Lana naye abaddeko mu bulungi. Kyembuuza
manager siba manager bachi nange kyembadde njamubuuza bo baani bachi bajajata kati ba promoter basokwanga bayamba distributor kanjogereko ko katono I think two mixing roles ezenjawulo. Yes. Promoter nazukuka neyita manager. Event planner nazukuka neyita promoter. I think oba faba bibayita. Walo kubanga olita kyeyita na tukimuyita n'omuyimbi najja nagamba olwekyo kyakuyamba kuno manager wange promoter wange nzira genda nga ndi MC oli nga mpita DJ. Naga DJ bambuza DJ ngendo tukambuyu yatuse ono DJ ngaze ndi MC ngatamanyi adonyole pesa oshashe nga nebonga atiseka sibimanyi so kitegeeza nti kisoboka okubanga face sibo byacheyita nenga fa abayimbi abantu bakibayita oyo manager wange nenga si manager yeah true very true okay njagala mboza kibuzo oli manager wa Olivia Praise oli promoter oli distributor kata nebito bimazeyo bamwami kati manager okolera ki Olivia Praise kansoke nyenyonyola abantu manya abantu bagala nnyo mukwano tuline manager I know manager by definition manjala nya abantu babere informed by definition manager an artist manager in this case an artist manager is the professional representative and advisor of a musician or band. Managers help to build an artist's career and get their clients' music in the hands of producers and label executives, as well as negotiating contracts and setting up tours. Ebimu ku manager byakola. Bobanga ne waffe mu gospel we are not so much professional. Buli muntu yena ayimukanga bwe ngambye ne yeyita role yonna. Calling ya manager teriyo mu gospel. Wali ayina calling. Kyakola chifu. Katona nakuwa Ssente nagamba gendo managing y'abaana aba basatu but tubanga togera ku manager this is a professional level it has to be a professional level sibozuka noga nti nze mukama yampita okubeera omusumba oba ashawo mu church you understand so manager you know kubeera on a very professional level mukwano tombuzabuza ndi sirima waya njagala ombulire Olivia Praise gwenga manager omukolera ki ba manager abatudde ku TV bategere nti omuyimbi nino mukolera kino roles is a manager oyo manager mukwano tochikola ekisookera ddala manager you know kulaba nga omuyimbi wo ebintu byonna ebyetoloola music because muyimbi nga bimutuukako era nga abibeera mu one when it comes to agenda ku recording you need to find so sing out one omuntu agenda okompozinga oluyimba omuntu agenda you know kuwandiika oluyimba ne studio ekola audio muli mugonga manager okumakinga sure yes because that's a role of a manager oyina okumakinga sure nti omuyimbi wo content gwayimbye one omumanyiko two agenda kubanga agasa audience you understand in other words manager olteeka muyimbi okubanga image ye omuyimbi gyafulumyanga omuyimbi manager ogicontrollinga si controllinga necessary that but oyina okubanga omuteeka mu brackets abantu okufuluma okutegeera nti nno Olivia Praise yayimba olinaani n'ennyimba endala mpitirivu nnyo that means nti osobola okubeera nga okikoze olinaani Olivia kiwedde anko tumwebaze manager omulimu gwe guli guta era mu gospel omuyimbi kigweyinza okugenda n'ogamba oyo Dorah ayina manager gundi Dorah first of all obuuza nti mu gospel waliyo manager twetaaga ba manager ekisooka buli muntu yenna ayina talent yetaaga manager. Are you sure? Yes. Can't God be our manager? Okusinziira ku definition MC Hope Jagambye. Of course omuntu bw'ajja ne talent ye manager omulimu gwe kwe kushapinga nagamba nti okay katonda mpadde oluyimba bwe luti now tugenda kukola video tugenda kufuna studio you have to promote that song then oli akuyambako now first of all connections nga bwagambye nti manager yagenda tabugoyiza funa nabudde butambula kangende eno
ye manager katugwe mulimu gwe okutuula ne muleyi in fact sibutawuna toyina bufuna ng'omuyimbi manager ayino watyanga manager ayingidde mu kiroto ky'omuyimbi omuyimbi ono n'amubuza ng'omuyimbi ye bamuyita kuyimba worship manager n'amugamba ebyo byoyimba tebikola tugenda kuyimba mu kubuyimba bwa upbeat tuganagandako mu bayimbi kyeboogera bwe tukomawo n'omukyala yakubya amazina katete oli mujjawo omukyala nsinga nyabo oli mujjawo tukomawo temuvaawo nyabo ekigenda beera wano ngenda banja keeki yange katujje kati okyetaaga ng'omuntu nagala kati ffe because me am an entrepreneur sirilayinga ku music nkola bingi ministry and staff and business okitegeera so kati sisobola bikwasaganya bw'omu ekyogeregala nze ndowooza ekikulu nnyo omuyimbi enokubeera ne management kubanga omuyimbi abeeranga kampany eyeetaaga okumanagingibwa kubanga ebintu ebimu tebyetaaga waliwo embeera ezijja nga tezeetaaga kozesa emotions tezeetaaga kosa kinga kinakosa professionality kati okweta professionalism eyo mu gospel music ndabira ddala nga twetaaga management sina muyimbi wa gospel yekka buli muntu akola ekintu ekinene weetaaga manager though ka definition ya management webukyukira kaŋŋambe weetaaga team ate era n'ekintu ekinaakula n'ekinaagenda ewala tekibeera kyokka okitegeera olaba Bayibuli egamba omu agoba bameka then okitegeera so we need to be a team olaba n'omunazaalesi naye yalina team kati gwe gwani so kuba nti baleka bakintapulitinga bubi naye nga kiba kitegeeza omuntu olina okubeera ne ttiimu gy'okola nayo esobola okuyambako okitegeera tekisoboka kukola bw'omu abayimbi ba gospel beetaagira ddala ba managers kubanga ebintu bya evolving ensi yakyukira ddala luli twali tetwetaaga bintu bingi twali tetwetaaga videos twali tetwetaaga kubeera ethical naye kagati ennaku ebintu byonna bikyuse twetaaga audio omulungi twetaaga managerial work mu bye tukola kubanga balina ebintu bye bakola ffe bye tasobola kwetuusaako so we can't run around tosobola kwedividing nga toli octopus so muyimbi wa gospel naddala ng'ofuuse brand oba weetaaga manager weetaaga abakuyambako kubanga kizibu okusanga omuntu ng'akola ebintu byonna bulungi oyinza okuba nga oli muyimbi bulungi naye nga tomanyi kwogera n'abantu bulungi kati abantu bakubuuza ebintu n'obiddamu bubi okitegeera so oba weetaagayo omuntu wakuyambako ku ekyo oyinza okuba nga oli muyimbi mulungi naye nga tomanyi kwambala bulungi kati ng'oyambala byannagalaale ennyambala yo ne yeesittaza abantu oyinza kugamba that's why you need a team ne mukama yennyini mu bayigizwa bwe yayinawo abakwata ssente yayinawo abakola security okitegedde kwegamba kyetaagira yes it is definitely yambako oluusi kubanga ate nze bwe ndisiibinga booking yo wenyinyira stage wenjerabirira naye manager yaba azimanyi era ebiseera ebisinga bw'omala okukula ng'oli muyimbi ali brand obeera ne different bookings kati wabanga ogwaza ekwatira ezimu ozeerabira ate oluusi toba na bigambo bituufu na buli kaseera kwogera n'abantu mu ddoboozi ettuufu gye wali ogedde nabo buli kaseera so baweetaaga omuntu asobola okubanya embeera z'abantu n'abakwata bulungi okusinga kugwa omuyimbi obutaba na nsonga n'abantu watyanga yakuyita gye bakuyitira bakuyita wekka mukwanira katonda nagamba tosabanga ssente mu buweereza era bw'oliyogera ku kigambo ssente lwe ndikugjako omukono gwange ng'essaawa eno buli kimu kye bakuba halo manager akwata halo bw'oba totuweezezza bukadde 5 ono tajja kujja oba tonnakimalayo mubambe mu nsa tantanta nga bakuggyeko oli mujjawo omusajja asinga musumba wazijja omuzina mukwanwa netutukane tugamba oba tubageye naye nga tetugenda bageye. How are you? I'm blessed. Keki yange ya graduation Linda endala Linda endala wanji mama togenda sasula abataafuna keeki nga tuli bangi ekirala kye mbadde mbuuza anti oludde nga toliwo nga tulina emirembe atandikidde obugiya emirembe gy'omazeko nakajja kibuuzo kye mbadde ngenda obuuza biri bye wayogera ku Saturday sikulikayo mu single service amina twavudde tuba ku Saturday ng'oyogera ekintu musumba yakwanga ssente n'ozigaana ebyaddala layira okufiira mu kitooke kya Gonja wazigaananga amazima ga Katonda ne bakwatokadde wina bakwana obugana nali already sali bega wakati paka kubajjanga kalala mukoko kaffe si kalala nali nezuula kyendi mpulira of course sente nali nzaagala but as a bonus
sinti sirina mpulira kubanga nze nali nvudde mu nsi nendokoka nga ndabye abasajja ng'engeri y'okulaga nti akwagala nga takwagala akuwa ssente akulembeza ssente so kati nga nze bw'aba yali aŋŋamba kubeera mukyala nali njagala ndabe ebirala values mu ye because ssente esobola ozifuna buli muntu asobola ofuna ssente kati kyembuuza osobola okuddayomu ebyo ebiseera newozeeganya n'oziwanga nze kyasoboka oba tekisoboka ebintu bino mbadde njagala tukimalirize kati tujja kubyogerako nsaba busabi zange waliwo etaaga manager fenna wano nga bwe tubadde twatandise nekana akazina aka training mpa kusimye mukwano neyanziza nnyo neyanzige kati kola bwoti obugalo obanga agweri bwe bati tandika kola muza kolera muza kubalabi abaji 256 tweyanziza mwebale kubanga mutukkiriza tukomengawo nga temutukoowa ate mwebale kubanga opinion zaffe muzitwala balala nga temuzaagala naye nemusalawo mulabe nakyo tukyebaliza mukama katonda ekikulu olabye n'owulira yesu yatugamba mugende mu nsi mubuulire enjiri teyatugamba kulokola so ffe tuliwo kwogera okukkiriza kukwo n'obutakkiriza kukwo wamma mu gospel mulimu manager mu gospel Levikson aina manager Leo Titus Kutesa, Job Keys, Gabin Tante, Rachel Namubiru, Baina Joab. Pro. M1 oyo ye mukulu John K, aina John Mary, alina Ken B, aina Centroni, alina nyawo mulala mukama katonda watu. Abasinga Abayimbi. Manager MC Hope, aina Olivia Praise yeka. Ono buba konecha mami Susan omanyi omuntu bwabanga tunga twaga kunyonyola omuntu ali eyo let's bring everything down studio manager yagula ebyuma biri mu studio okay kanyamba abali abatulaba manager oyina okubanga 1 osobola okumanaginga finances z'omuntu 2 osobola okumanaginga talent katono nnyo let us be realistic kanyamba abali abatulaba to be realistic kanya tofaayo kanyamba abali abatulaba manager oyina okumakinga sure nti omuntu ebintu byalina because one talent when it comes to the talent yoyo gimusanze naye bwogamba ntino manager wano ino kubanga osinga omulala ssente ekyo kifu ojja kubanga omusinga ne talent ebintu byoli ebintu byali nabyo ojja kubanga omuyambako biteekateeka biveeyo bulungi manager yalina ayina okubanga ayina ssente katono nnyo kanziguse ensonga nzizeyoko mu nsi nsazeko nengenda mu nsi Jeff Chiwa y'omu ku managers abali celebrated eri Jeff Chiwa abayimbi be bamuteeka mu ssente oba yabateeka mu ssente kanyamba abatulaba Jeff Chiwa nze mu money from time back Jeff Chiwa amanagingawo Chameleon nga Jeff Chiwa asula mu studio nga Chameleon star and what happened? Let's bring what happened? Yamuyamba nnyo Chameleon yali star naye nga waliwo ebintu byatasobola nsonga yemweyo Jeff Chiwe era kyekimujjayo kubanga yatuuka nga oli alabira ddala nga byakola Taina dobozi, you don't have a voice. Money gives power. Money gives power. Omuyimbi bw'aba akusinga ssente power yagirina kati kankubulire njagala tudde mu kintu ekiri realistic simu bye twasoma mu ssomero manager ayina kola kino ayina kubeera bw'ati ayina kubeera bw'ati realistically omuntu akusinga ssente agamba atya hope nti togenda wano bw'obanga gwe manager kitegeeza gwekola decisions z'omuyimbi financial decisions kati katugende ku kyaho musical decisions nsobola okukeera kakati nenkubira omuyimbi yenna sigenda kwogera ku Olivia Praise kanjogere ku Levikson aina Leo nenkola Levikson Leo namugamba togendayo n'atagenda kisoboka kisobokera ddala nanti gwe mulimu gwa manager bw'aba tasobola kugamba nti tasobola kyenkugamba abayimbi kubanga yasalawo kati kamba weeka ekintu ekyaddala mu gospel kambagereze omuyimbi ono yani yava owa Maverick Music yagenze mu Sakula Danti yafuuka munene nnyo ku group eyamukola
n'abeera nga atandika okubanga basobola omuyitanga ye mpulira n'afuna ssente ng'alinga yenkana ne banne nga tebakyalina maanyi gamugambako ekyo weekiri bino byonna nti kugenda mu circular because alina power to say no kati omuyimbi bano bonna betugamba abamanaging agenderera management esinga ez'ebweru zaava mu individual ne zidda mu companies managing an artist kubanga company nene nnyo you'll sign a contract with a company ne company zetwogerako esobola okukeera n'etambuza omuyimbi n'emujja kuno n'emutwala e California nga tatadde mu 10 n'ekyo manager kyo omuyimbi wane Uganda asobola omutwala ebusiya n'amalayo wiiki nga wa gospel namulisa nga tasomoteri ya mitwalo 5 tasuze moteri ya mitwalo 5 not a manager you are his personal assistant Dorah nze nina ekintu kyensaba twawule ba personal assistants b'abayimbi ne ba managers abasinga their personal assistants nti Dorah ntambula naawe kiringa sawa zino gambe nina administrator wa church girl Lin Paz aina byakola naye nze mbimuwa wabula administrator mbitabo yandibadde ng'agamba omanyi tukole kino na kino na kino but calling you're the vision bearer you know what to do muntu jimanejinga I think kanjogera statement emu njagala tujje bino ebintu ku mutendero go once let's put them on a professional level yes that's my concern professionally omuyimbi osobola n'okuemployinga manager yes yes kati manager kati nanti kitegeeza oyina ebintu by'ofeirinze gwe ng'omuyimbi okola employer manager abikukwasagaliza omuyimbi wa gospel ya employinga manager nayenga manager ali wansi because that is it boyogera manager kubuuza twogera ku music ki gospel kyekibuuzo kubanga tubanga twogera music music ba manager tubaleke naye bwe tuba twogera ku gospel music ekyo njagala tubeere begendereza nnyo kubanga tusobola okwogera wano ebintu omuyimbi ali eri atukiririzamu n'amaliriza ng'abuze yingala kyekituufu n'afuna manager n'asuula let me tell you twalina wano abayimbi abaali abalungi mbadde ngenda kubuuza ekyo kankikubuulize bulumu mwenna munziremu bayimbi kibe mulaba nga baali bakikoze naye nga manager ye yabasuula twalina Rachel Namubiru ng'alina talent bulungi nnyo aze n'akomawo ng'amaze okuta management kubanga ate bali professional ono kyali mukwogerako nanoonya Rachel kati kankubuulire yalina professional managers ono bayogerako ng'ayimba bulungi nnyo nga tusobola kumufuna kyamuteekawa yafunamu ki yafuna ssente nedda you cannot manage a calling kyekyo kyembadde njogera wali abasookera yadde pointi yange you can manage a profession you cannot manage a calling kumakya mbadde ekyokulabirako nti omuyimbi akeera ku makya n'afuna oluyimba bwentyo bwenzikiriza oba olinaga kange ninonye mukama mpe ku luyimba n'agenda ku lusozi nga oli ali professional agamba ebyo tebikola togenda ku lusozi ebyokusaba katusiibeyoko manager tasiiba kubanga oli bwakugamba mu bwamanager eno oyogere professional nimo okusiiba kuliro dawa let me chip in from there tuwawule ba manager abensi ne ba manager abalokole eno mu gospel bwobadde otuwa waawa osobola okubeera gospel manager ng'oli professional tetuganye but which level kwanje badde nkugamba nga manager osobola okutuula n'omuyimbi ne mugala leero kusiiba ne musiiba leero kusabira buweereza ne musabira kankubye hope ekyo tekyetaaga manager manyi okukubira Lena Price ne mugala Lena va ku social media Lena siibako Lena saba tekyetaaga kubeera manager kyetaaga kubeera mukwano gw'omuntu to do that okumubuulira engeri gy'atambulamu ng'omulokole ekintu kye bayita calling n'obulokole ebintu birala nnyo ku circular because eno kizibu nnyo teri manager yali amakinze gospel artist tukirize kubanga eno teri tactics lwaki ba manager ba gospel betulina abatono ekibuuzo kye tugenda osimba nakyo lwaki ba manager ba gospel abasinga wano mu gospel industry betulinamu betufunayo abavaayo bwe bati basuula busuuzi mu kifo ky'okukola abaana wasanga omwana ng'abadde ayimba bulungi mu nnaku nga 2-3 ennyimba nga zibula tebadda muzizannya manager ayinza okukola ekivulu n'akitegeka n'ate omuyimbi neyeteera mu ssente
n'ateekamu mu kwambala stage amataala buli kimu ye wabula ng'ayambadde bwambazi kitiibwa kya manager bwe tuwumulamu tukomawo n'enkokola omwana yakuba essimu ku tv emu mu nsi n'agamba alo gwani akutte mbadde ngenda kuwa emitwalo 5 music woyo omuyiwe ne bamuyiwa si weewoka ebintu bingi ababe bazze beerwaniramu naye nga twebuuza mu gospel muno ddala enkokola zeetaagisa ye lwaki terikoma abamu bo bakukulumye ne bagamba tezirikoma paka lubeerera olaba ne yesu yatuuka kufa nga abantu bakyamwana nga bamusongamu agende katujje temuva